nga tugenze ko muzanyo gwa badminton wetuogerera nga Liigi gwangeri ya Uganda ya badminton yajitwa kakawo weekend eno jetuma kubye emabega nga mulundi guno batandikide ku masomero amasomero 16 gegagenze maso nokubanti nogeta ba tournament eno eyo mulundi guno iranga kwago 16 kuliko amasomero 9 gabadde gabana babuwala atenga amasomero gabadde 7 mulambirira nga gabana babulenzi ba championi ababa wala omwaka oguwedde be bayita bambogo high bafunye obuwanguzi bwabugoba busatu kubwerere era nga bakubye essomero area progressive abagayaza high era nga bana babuwala abafunye obuwanguzi bwabadde bwa goal 6 kwemu nga bakuba no one ndala ababadde bana babuwala ate bwe tugenda mbana abobulenzi Kidawa high yamalizanga efunye obuwanguzi bwayo jukira nti bano bali ba champion abomwaka ogwagwa era nga basigadde nga bagenda maso n'okulabika nti no bateekawo embeera empaka zijagenda maso n'okubeera nga zeeyongerayo n'amatiimu ag'enjawulo olw'obasukulume bave ku mutindo guno gwe baliko ogw'abaana ab'obuwala bagende ku baana ab'obulenzi wamu n'okuvaako masomero ate beeyongereko mu tournament endala.